wabalusewo okubaga n'empawa ku ngeri eby'okwerinda mu ggwanga gye biyimiriddemu ensangi zino olw'amasasi agafuuse baana baliwo nga mu ssabbiiti emu mufiiriddemu abantu babiri. Kidde ddala okuleeta obuzibu olunaku olwaleero nti eggwanga Uganda tetufugibwa ku nfuga y'amateeka. Enfuga y'amateeka eno ereeta n'oyo oba ekkiririza n'oyo gwe mutakkaanya naye okuvaako ne waawaabira era n'asuubira okufuna obwenkanya. Nga ripooti ki gye baali bawadde ku muntu eyali attiddwa? Kaweesi yafa, ripooti tefulumanga. Waliwo omulamuzi gwe bakuba amasasi, ripooti tefulumanga. Kirumira yafa, bamukuba amasasi, ripooti tefulumanga. Asaba tukkirize nti mu ggwanga nga Uganda nze njaga banagwana babuulira amazima, tuli ku time bomb ge mazima nti bwe kiba nga ayogera afa n'atayogedde afa katulina okwebuuza ki ekirina okukolebwa essaawa eno. Gano bw'ogattako abakwatiddwa leero ne bomu mu bitundu by'e Nabweru, tolema kutya. Minisita w'ebyokwerinda ow'oludda oluvuganya era munnakibiina kya NUP Derek Nyeko avuddeyo n'alabula gavumenti okusalira ebizibu bino amagezi mu bwangu kubanga byandireetera eggwanga akabaate. Mu kiseera ekitali kitini tugenda kwongera okulaba ebikolwa bino kubanga abanamagye benyigidde mu kubba kubanga tebafuna ssente zimala. Balaba bakama baabwe nga bafuna ekigazi nga bo tebakifunamu. Abantu balina emmundu naye balina abalala bye balaba bakolesa emmundu obubi ne batakwatibwako. Ekyo nno kiteeka buli omu ku nninga n'eggwanga ku nninga. Mu Uganda constitution eraga nti tulina eddembe ly'okweyogerera naye mu bikolwa in practice teririmu. Naye bannayuganda mbakubiriza era nga mbajjuza nti eddembe ly'okweyogerera mu Uganda terikyalimu era tewaliwo eddembe lyako. Singa libaddewo, singa buli muntu ayogera afuna eddembe lye n'oyogera n'ebiteekebwa mu nkola naye ne bw'oyogera tebiteekeddwa mu nkola ate abamu abaogezezzaako okwogera ali ne banyigirizibwa nnyo ne babuuzibwa lwaki boogedde. Njagala okutegeeza bannayuganda wano we tuli eggwanga we liri kati tuli ku time bomb kubanga omwavu waali anoonya ekyokulya mukambwe, omugagga atidde omwavu kuba buli omu yeekengera munne kati. Small access abadde amanyiddwa ennyo nga Ggwanga yakyasembyeyo okuttibwa n'amasasi ekyanja wabula nga bano bagamba nti ebigambo bye byandibanga bye byamuviiriddeko akabasa. Nyoko agamba nti abantu bwe battibwe battibwa kiraga nti eddembe ly'okwogera mu ggwanga lino lyandibanga lyasigala mu bitabo bya ssemateeka. Tulina okulaba ffe bennyininnyini nga tulwana, otherwise embeera mbi, abantu bagenda kusigala mu bwavu, tebagenda kufuna bwenkanya, abantu bagenda kweyongera okufa kubanga n'abalina ebikolwa bino tebali disciplined. Abalina amagye, abalina abali mu institutions, abali mu kooti, abali ne mu bitundu ebyo tebali disciplined kimala. Kiraga abana Uganda nti Uganda eremeddwa President Museveni ne Institute ya Security. Yaba na Uganda nasabu bakubira omulanga n'okubategeeza nti tuli mu time bomb kati buli muntu asasire munne tusabire ensi yaffe. N'abakulembeze abalala nabo bavuddeyo mu ngeri y'emu ne beemulugunya ku kiyitibwa eddembe ly'okwogera ne bategeeza nti wano mu ggwanga okwogera kati gwafuuka musango muloope embuga.